Gwambuli omukazi muite ntia atazala atafumba arade abade atanika system ngaswana mu ntebe are ko film nazi kutana ate nata ku TV le buyi ezifuka tuka sa musavu le baka aba familia ya enju bakubide koko tewali kye watamanyi ate bayiza kunkubira nno eh bali nze chene na chabo chije Chereza kukura de simu nemu. Eh, duachi. Chi waisewe miezi mitano. Mm. Ngakitawe yangamba joyo mwana. Mm. Kamusabire. Nisi cha mweta agawange. Eh? Ni wadeo kuruzingu mukazi bambi. Kati wa zako uchinga gwe. Ale zako uchi, zako kuwasa. Oka kaza Lwasa. Omukola ali watu mugereko na ye. Nina ye wano mukuwe. Mupe. Uno. Hello. Ama nyagwani. Amta Cassandra. Cassandra gambotia. Ndivut. Ebintu bino byola bagwe maulide tebikutisa. Ate bindisa. Hmm. Hmm. Gwe enje obadde omulabo omulabira mu kifaananyi kya mukazi kikaaji. Obula simu manyi sijja kulimba. Eh? Simu manyi. Enjo tomutegeera. Mm-mm. Ngo manyichi. Ne manyi ngazi. Kati ani aliwo ku muto, gwaliwo. Nzaliwo. Eh? Nzaliwo. Abalalo bawa magezi ki? Abe manyi buyo mwabere mu namba ye. Enjo tegeera. Kwa miaka asatu. Hmm. Okay. Yes, so. Kakati omwana uyu bwaba anyize. Hmm. Na kuwata njina na mugoba. Hmm. Taga tatu mshalo nutagata kuru esonga. Yes. Awe ilamu kamera na kufumira. Hmm. Atina jena slowa ni wafi. Fetuli woku musuza nga watu vuma. Hmm. Okola chikwe. Obi ingira mwebio. Hmm. Obide kabana neba vikolaji. I have a deal. Mugaga Lwasa, njagala abantu bayinza okuba tebamanyi bulumi bw'oyitamu naye nga balowooza nti omukazi ono okitegeera nti oli mirembe nti oba oli mawulire munyumirwa bunyumirwa okitegeera ng'ensi temanyi kiri kitya tunyonyole anjeza nyo ulira mpulira nange mpulira mukoye tashimye Yesu kukunkowa Oba abana basinzira kujolonga ebala batatanga bamujolonga nabo ne bechawa. Hello? Nkulira. Secondly. Mm. Nali ne basinagwa kusimu yange. Mm. Nafuna ubifana njagala. Nali yasindikira, bamara kubiye sindikira atina abiwa muwe. Nkulira. Mpulira. Mm. Kati byo nabyo byanjiye ko waya bambi. Nifuro kweta mu.
Mnyambe mutwale mwe nyini. Bani ate bomuwa. Na gwe kakati go. Ogwe kakati go tayala kwa samwara. Mwala nyirira ngo. Ali myo mugaga ato muwanze tsebo. Yaga yera byo tutya. Ali myo gwe. Ali na mukawogo. Abo batu azinawe. Ngagamba yera bidira. Simuwaza viri, simuwaza biki, yeyogedde bishira bishi. Yeyogedde ndo zabiwulide. Nabiwulide. Kana naye mbaso. Kubanga naye agamba nti buno obutambi buno obusasana naye omuswaza awuliranga afa. Awonye abo obutambi buli muswaza agende. Agende obutambi muswaza. Sagala swara veko kara. Kadi Lwasa, we wadde yo kuluzinga omukazi omulungi ngono bwati. Ne wadde yo tutawana ku kinashira. Ne wadde yo kuluzinga omukazi bambi. Kati ozza ko chinga gwe. Ale zza ko chinza ko kuwasa. Oga kaza Lwasa. Nomugola gambye ndi na ye kuno. Omukola ali watu ogereko na ye. Mbaku mkuwe. Mupe. Uno. Hello. Mama. Anji. Ogambo utia. Sige ogamba. Chiri chitia. Amute. Hello. Hello. Anji. Chiri chitia mama. Uchi uba. Ama nyagwani. Amcha Cassandra. Cassandra ogambo utia. Ebintu bino byola bagwe mawulire tebikutiisa. Ate bintiisa. Gwe enje obadde omulabo omulabira mu kifaananyi kya mukazi kikaaki? Obula simumanyi sijja kulimba. Simumanyi. Enje tomutegeera. Gw'omanyi ki? Ne manyi ngazi. Kati ani aliwo ku mutto? Gwaliwo? Nzaliwo. Nzaliwo. Abalala obawa magezi ki? Simanyi buli omu abeere mu namba ye. Emikolo gyaddi? Very soon. What? Yeah. Kati ekitegeeza bino byonna ebiriwo tebikutiisa. Gwe byonna byowulira mu mawulire. Ebinkwatako nze ndi nsamba byange. What? Yeah. Kubanga bagamba nti omusajja oyo mumwagalako kasente biki biki. Abagala sente gye balinze byenjagala nange mbimanyi. Kati ki kye muzzaako abantu bategeere ekiro? Mukolo. Mukolo? Oja Cassandra leka kutiza bantu anti. Ati mbuuzizza byombuuze byenkuddamu. Omugole nangamba talina kyatya. Talina kyatya. Angamba mutwale ne mumaka olwaleero naye ndabe tekijja. Kalindirindemu. Emikolo gyaddi? Emikolo gi mangu ddala. Mangu ddala mujja kukiraba temujja kutegeera kubona nigwe nti mujja kutegeera mujje naye tetujja babuulya twabeetamu. Ate twatamwatuleta mwakoki? Tugere tukole omukolo gwaffe tukuba muziki tugabe ente atudde omugole atandika kufumba. Ono ye olubuto ajja tufune naye otajja kubangaoli. Oyaze kufumba? Otobuuza. Kubanga kati enjo ebintu babikasuse wabweru bannaye. Tolaba nti enjo bamuswazizza nnyo Lwasa. Oyo enjo yali agenda dda. Yali agenda dda nga kiguma za just kyagandi mbeera awo naye nga abadde tabeera wange nga yagenda dda. Wali wamuta? Yali yanta. Ye yakuta? Sinali namuta ola yali yanta. Abafamire ya enjo bakubidde koko? Tewali kye batamanyi ate tebayinza na kunkubira nno. Balinze kyenena kyabwe kijje. Tebayinza kunkubira dde simu n'emu. Lwaki?
waisewe miezi mitano mga kitawe ya ngamba joyo mwana kamusabile nisi cha mweta agawangi mukama katunda tata watu kilo kuogere chigambejo chiba chikambwe Echitegeza enjo ebya dalaka kati omutadde kubanga luli wali omutadde atene mmulaba omutadde babe rabo bana ayagala gine maso tochadda si chaddaze so abana be bagobye omukazi sigwe ya mugobye abana ba mchawa uwe wale abana ba mchawa Bade basobola kuwanagana na singa manji na abirawo abana bakosizo babu yae bwachikachi abana be bamanyi Era nawe ekitegeeza byo ebyo kumukasukira ebintu birina mu mukono. Asubira mu mukono ebyo. Bana be babimaze era nawe ja kati gwoli kusaidia abana ekitegeeza. Ekitegeeza abana bali baswaluka swaluka kadanga bako wako. Basazone bagamba. Kati swaluka gusemayo. Tumugobe. Gogo ogoba nyo ko wachitawo kitachamuzanyo. Si changu. Kati ekyonemu mauli heya taje kwa gachi uliriza. Bwe kiri. Nenge ensonga za kuchaya enzo omukazi oyo tayina mpisa era teyagana okuzaala. Ebyo byonna gure bugere byekara wa byonna byina. Mufu nyo. Kana abantu wakanga tali awo kakati obwero tyanga oli wakaawo. Nga tatuswa kulya omwe. Ngani afumba? Abana bafumba bakozi. Nga ye yajja kola ki? Ye yajja kuchekala wali kuyegala. Kya, umbuli yemere bya buki afuta sabibera. Mukazi kikacho oyo. Nze no kubuli te wabatte. Koma okimbuze nti wako bado ofumba. Zisima ina mere bwe farana. Tafumba ngako. Owe ja, owe koleta zisima. Kati wabaya wabata sobola kufumba deni kati yabaya jakola kingana okuzala tazala kati abali kuchao gwemburi omukazi muite ntia atazala atafumba karade abade atanika system gaswana munte bi areyo ku film nazi kutana ate nda ku tv le buyi ezifuka tuka sa musambu le baka abada surana munte bi omukuru sharabi aramina nge kitando kibera muweka Bomu wenti. Yee, wanai. Omu ano yonga mjozi. Se, obado mutade musede nga mmeka, mkubali. Sali ya sente, se ukubani ya nyingi. He? Sibalewe sente kubani ya nyingi. Bichibi omu wa denga agenda, kubani nzo gamba, bintu byangebe na jana vyo nane vya bitute. Ainzo kuja mauli de. Dewa ya gala deano ne. He? Dewa ya gala deano ne. Vyo nane vya gala atuari. Atuari. Kati mzee Lwasa, ebya katambi bino byogera ko kya katambula. Ayi amanyi yakasasanya. Ani yakasasanyiza? Zoyo. Eh? Yakasasanya amanje kava. Nenga ye gwali mukatambi. Siyeze. Bye.